Kale nyabu nawe jie baliko. Atenze somera wano. Era wano jibati ndese uko kula abana bangi. Mama. Mara vidi. Vidi anti mwazi tusamateka ye mumwe mutamu. Kakati, bituka lubirira. Ate kati ensonga entwala nkulu. Naye ndowooza togenda mula. Ate ntya? Kubanga ndowooza tetunaba na kakasa nti oba tulina bidi oba tetulina. Era ndowooza bwe wali ogenda ng'obaleese twakigambo ekyo. Kati ensonga gye njagaza omwana terinda. Ejja kulinda. Ate etya? Oba si kyo giŋŋambe bwe naaba nzizeeyo nja kusobola okwogera naye. Nina bye mwagaza. Nga bye mwagaza nyina bibuuza ye ambwire we yabiteeka. Nzireyo nkole bye nkola. Nange saagala nnyo kujja ku ssomero. Tekigenda kusoboka. Olwo abaana mubazadde. Era bwe muba mubatuwadde kitegeeza ffe bazadde b'abaana. Tulina obbalaga ekyokkola, ffe tulina obbalaga buli kintu. Baba bazze ku ssomero. Mubakuume olw'okubanga bali ku ssomero. Naye nga tubasigala ffe tubazaala. Maama, essaawa zino abaana bali mu mikono gyaffe. Togenda kusobola mulamu. Tonga luubiriza ate bulamu. Si kaluubiriza, naye ge mateeka. Amateeka gayina, essomero lirina amateeka gaalyo. Kati gwe bw'onojja ojje buzi ng'olaba omwana ogende nedda tetugenda kikiri. Sikyagaana, buli mwango bya amayuuni g'omwana wange. Anti tetukkiriza mmere kusomero. Oyo omusajja wammwe akuuma awo. Najja n'amayuuni g'omwana wange n'angambo temukkiriza mmere ne nkwata amayuuni ne ngazzaayo. Anti era mmwe abazadde mmwe mubireeta. Muleete emmere nga mwefuula abalungi eri abaana ne mbakola ebikyamu. Nali ndeetedde bange, nali ndeetedde baani. Tetunaamanya tutya oba yakusobezza tetugenda kiki. Madamu, nakufaananira bubi kyekikumpalanya. Tonyanguyizza somero lino. Sikuwalanangako wadde, naye ndi ku mateeka ga somero. Musomesa, ojja kunnemesa somero lino. Kyenkola kye kituufu ate naawe okimanyi. Nze mpikira buwisizi kasalina. Mubuuze kye mubuuza, adde yaasome. Tekigenda kusoboka kiŋŋambe. Lwaki nkugamba ebyama by'omwana wange? Mwana ki? Kasalina. Ogamba Nakawere. Toyita mwana wange Nakawere. Toyita mwana wange Nakawere mwe namwana mwasome mwazaalako dda. Lwakuba lwaki tumanyi baana bammwe mwazaalazaalako dda. Toyita mwana wange Nakawere. Maama, togenda mulaba. Nze nno munnange sirina mukwano gwo. Anti ndi mukwano. Wano osomesa bakwano bange baliwo ndowooza nga babiri oba basatu. Anti kati si bosa. Headmaster oli omusajja oba headmaster oba ye baasa. Maama, nga nsanyisa okulaba. Kasalina, oli otya. Jendi maama, oli otya maama. Jendi. Jebaleko. Kale. Omwana jebale. Omwana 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 mulungi. Naye kakati ebbaluwa eno egema omwana yeruwa. Kafe. Oba wandika nga bamaze okugema omwana bagiteekawo. Njiroleza ennyumba yonna yonna sigira. Maama. Omwana lunakulerwa akubugula. Kafe. Maama nkaina najja nako kali mu kesi. Kaloze kagabana tino wazaalako. Nedda maama, nange nakasanga wansi wa kesi. Kafe. Gamabere gaakala. Maama gayiikako awo ne nganyiga kati gaakala. Gaakalira ddala? Teka kyakusumbuwa. Kafe. Buli obuntu bwalina oteekamu bwobuyina. Buteekamu. Mbadde ng'abangamba abasomesa abali abasawo bakuweyo empeke abagemesa. Ndi bulungi maama. Gira mpa akantu ako. Nenkaleete kakala. Nakusanga wano. Omwana bagenda mugema. Ne kitaawe. Maama. Omwana ono ndowooza agenda kugenda. Ate lwaki? Omenya amateeka g'essomero. Okwogera naye? Naawe kennyini olinga atamanyi mateeka g'essomero. Kaya tenza nze mujja ero gy'ava mbaddeyo gy'avudde. Bw'aba dawo n'akugamba nti abaana ogandi essaawa za klasse. Abaana babeera nga bataaya butaayaaya. Olwabadde ataayaaya. Kasalina ovaawo. Mbadde mbatwala ewaka wange. Olwabadde ataayaaya. Kumutwalawo. Mbadde mba mutwala wa master. Kati era lino ekkubo obadde lingina mu klasi. Wano w'oyita? Ee. Kati ate nze w'ayita nkozeewo ki? Nze mbadde waŋŋanyedde okulaba omwana n'enkibaako. Bw'ogenda eno n'ogeza odda. Dda ne keesi yo mugenderwe. Ataagala keesi aŋŋambye kaadi. Nkugambye bw'ogeza n'odda. Dda ne keesi yo mugenderwe. Kya mututiisatiisa ate nga mumusasula school fees. Mwene mwennyini mubeerawo kubanga weetuli. Tesobola kubeerawo nga tetuliiwo. School fees muzisasula naffe tusomesa. Buli omu ayina omulimu gwe. Ate njagala oleme kwerabira nti oli wanku. Kati oyagala bwe tuyisa abatali banku naawe tuba tukuyisa mukwano. Maama, kiki ky'oŋŋambye? Oli wanku. Enku nzireeta ne zikola ki? Bwe zitaleeta nku. Bwe mutulangira.
Kanoza nabana bange mu basiba ko tibanku. Mama omutsosola mwa bazadde nze ndeta anku. Enkunde muzimala muchi. Mama tofayo kasaze ezikumba. Kwe. Kubibi byogena londa ko chini. Nze kalina nsobola okuddayo nawe. Atenzo manyi nyiga bubi. Mama tonyiga kasaze nyiga bubi. Kasanya lecho lecho pala deka. Ne kesi yo jana. Noga ntino madam musomesa andi wanku ngena wa administrator. Kumugamba nti ova kunvuma nti nonze ndi wanku abala ba school fees. Njagala kati lero muliro gwaka kusomero kuno. Oganda kati kosi kasalina njagala ogambe era basomesa ba bakomere lero kumanyira. Nzira kaze tubamanyira. Kaso akuda no imyero nga gwo wenkola gotya ngala school fees bogera. Ngalacho nangire ko. Rasha nangire ko. Enkusi sizo leta. Gwe banzi leta. Tebasoma. Kisho njogede kitali. Lwacho wazi. Vanachula. Madam, omwana wako zeti? Shhh! Vanakula!